Wawumbaniza nnyo nate ku mukutu gwaffe ogwa Uganda ey'enkya abalungi abatulaba era kirungi nnyo okubeera nga mutugoberera abali mu mawanga ag'enjawulo okusingira ddala ebitundu 60 ku buli 100 ebitugoberera mu ggwanga Uganda, Kenya, South Sudan, Bahrain, Sweden, German, China n'amawanga amalala. Nze muzukulu wa Gamuga Moses Wamala. Olwaleero gwe ntudde naye tugenda kuwayamuko ku nsonga ez'enjawulo ez'abavubuka n'ekusingira ddala ezigenda maaso mu ggwanga Uganda ez'ebyobufuzi oba ez'ebyobukulembeze. Ye mukulu Martin Prosper Mulumba era nga ye mutandisi wa ekibiina oba organization eya Patriotic Africans for Change. Well, oba tugenda tujja kwogako ne ku nsonga ez'Africa, yes, abavubuka oba abantu abali patriotic okukyusa Africa ey'omu maaso. Muganda Martin gwe ngenda okutuula naye era alubira okutwala entebe ya Bukoto Midwest. Very good. Eyo tumanyi, yes, district ye Rengo. Kyetujja okwogerako n'ensonga ey'ettemu erikyagenda mu maaso eribadde erikyasennya ery'ebijambiya, abantu abatirimbuddwa ye birowoozo bye ebiriwa, abakulu abazze bakwatibwa, then tujja kutambula ne ku legislative agenda kubeera akkiriza mu nkyukakyuka ey'okukyusa obukulembeze saako n'ennaku 10 eza opposition nga lead of opposition wategeeza Honorable Mathias Mpuuga we yawezezza ennaku ezo 10. Muganda wange Martin, obulamu bulungi? Obulamu bulungi. Katonda w'amaanyi kubanga abadde akyatukoze eki akyatukuumye mu mbeera olw'eryawo enzibu. Ntuuse okwebaza abo bonna abatugoberera abakugoberera ow'ekitiibwa Wamala abalabi ba Uganda ey'enkya. Yes, muganda wa. Okwefiiriza akadde kammwe ne mwefiirize mu biizi. Gavumenti zeteekako buli musolo ogwa buli kika okubeera nga mutuwa amatu gammwe si ffe bamanyi abasinga ow'ekitiibwa. Naye tukozesa ekirabo ekyobutegeevu ekya Katonda kye yatugabirira okugatta ettofaali eri ensi yaffe Uganda, East Africa, Africa n'ensi yonna okutwaliza awamu. Nze Mulumba Prosper Martin, omutandisi era president wa Patriotic Africans for Change. Okay. Omuntu ayinza okwebuuza recently oli omu ku abo abeesowolayo abaagala okutwala entebe ya Bukoto Midwest mu kalulu in case all goes well mu 2026. Ebaddeyo abatembe ebijambiya yadde nga b'ebyokwerinda batugambye nti wabaddewo akalembeekereza oluvannyuma lw'okugumba oluvannyuma lw'okugenda mu bitundu the Greater Masaka region n'ebitundu ebirala okutema abantu gye kubadde. What are your thoughts ku bijambiya sigwe gusoose in Rengo district? What are your thoughts? First and foremost, ow'ekitiibwa abali eyo bonna bannayuganda bonna abatuwuliriza bannafrika ebyo ebijambiya mu Greater Masaka, saagala kwogera politics leero naye toyinza byawula na bukulembeze obuliwo because such incidents zibadde intermittent, zibadde zigwawo almost ziri seasonal. Owulira mukulu, twogera ku bijambiya abantu obulamu bw'abantu kumpi 35. Yes. Bugenze nze ndi wa Rengo, ndi wa Bukoto Midwest, ewange mu district ng'eyange abantu 9 bakoze eki. Abantu bano wali obamanyiiko nalebo bagenze 9 abatirimbulwa family tugezaako zikyalira okulaba bwe tuyinza okukola kyo konsolinga emitima gyabwe ogiza awamu naye baba tugumbuzi betutakola ki bemutamanyi n'okutuusa kati betutamanyi naye abatugumbula abantu bafa bateeka obulamu bw'abantu bafa bukubunkenke bamanyiddwa ebitongole ebyokukola ki ebyokwerinda on a serious note. Bamanyiddwa ebitongole ebyokwerinda era ffe twagezezzaako okukola research owaffe tuzuule owulira mukulu nga tugamba gavumenti for so long ebadde credited okubeera nga abantu beebaka kutuki kutulo wezze tugamba era nga wowo yamastaringawo beebaka batambula bebakola ki nga bwe baagala but nakyo kigenze kati kikola ki kisereba deliberately
okusinziira ku bo n'engeri gye bahandlingamu state affairs especially the state of security mu ggwanga. Twogera ku ttemu eribadde nga libaawo kati njogera ku recent n'erikyali era munda nga libedde ngawo mu budde bwa kafyu saawa emu abantu baba bagalidde dda mu nnyumba ekitegeeza nti security ebadde esobola okukozesa that ground okubeera nga emanya nti if abantu bali kept in their doors kiki ekigenda mu maaso. How do we apprehend admonish the criminals abo bali mu kusaanyawo obulamu bw'abantu. That aside ng'okivuddeko twogera ku Greater Masaka erimu kye bayita Amare Brigade nti tuyinayo n'enkambi z'ebyokulwanyisa n'abamagye. Olaba ba brigade ya Sande n'omutunulira nga mu by'okukwata His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu eyafubutuka nayo. You get it? Constitutionally police all security operatives waliwo ekiseera bwe beegatta ne bakwatagana to confront a common challenge. Awulira mukulu bakutte ensonga y'obulamu bw'abantu baffe ne bagiragajjalira first of all deliberately ne baleka police eri less empowered yebeekola ki yebeeyitaayitamu. Tetwalabyeko the seriousness the intervention of the military nga yeenyigira mu kiki naye bwe kiba kukwata Honorable Mathias Mpuuga ne bamulumba abawulidde ntulinayo ku lukuŋŋaana Lwengo Enanywa awo banguwa awo military ekugambira nawo we must nga security organization tulina okwekuŋŋaanya okukola ki naye ku ky'abantu otugambe nti osobola okukwata almost a battalion n'ogitwala Kyaddondo ewa Nuupu president emukuume ndi emuziiza kufuluma over thousands of soldiers ng'Elwengo yabadde tasobola yadde kudeployingayo yadde n'atya no. So bannalwengo mbagamba one tuleke kusirika nti ebikendedde. The critical question esigala eri nti bino ebiringa ebikendeddemu kati bakoze eddagala ky'okubikenda. We need to know for public awareness. Era babuliddewa aba batali busiisi nti bo bakoze eki security ino okuvaayo etuwe report ku bulamu bw'abannansi otherwise ekiri mu Greater Masaka nkubiriza the Minister for Information and National Guidance Honorable Chris Baryomunsi that one politicizing each and everything mu political science bachita political urbanism the abuse of military police and almost every armed institution yokuvaayo n'agamba nti banuupu bebakoze eki bebali mu kututtira abantu Nuupu overwhelmingly yawangula ki Masaka Greater Masaka tewaliwo ensonga yonna Nuupu gyegenda mu kwetira baki bantu owiro w'ekitiibwa. Secondly ensonga ezimu that's why I usually say that it all falls and rises on leadership. Bw'oba olina baminisita nga Baryomunsi eyandibadde mu kujjanjaba ompulirira professional doctor a professional doctor ali mu information ayogera abalaata without any sense of humanity. I repeat, without any sense of humanity. It is a government defined by kakistocracies. Byolekera ne kubye boogera beekanga bwekanzi ng'ayogedde. They don't think. That's one. Two, tuyina piso parishes whatever internal security officer. We have a Gombolola security whatever. We have at a constituency level. Ompulirira tuyina RPC of Greater Masaka. Tuyina nebana ifa bakiikirira president ba RDC. Ompulirira aliko RDC aliko n'omumyuka we. You've got a DPC oyina n'abalala bonna
bali awo tewali n'omu ayinza kuvaayo yadde n'awa report eri substantive report eri based on facts and reality as to why ebijambiya bikola ki byetooloolera awo. Security yatutegeezezza nti kati region eyo eri very safe now. Is it the thing? Is it happening on ground? Is it really safe? Is Rengo safe? For a futuristic sense of view, Rengo in particular, but the entire country in general, the country is unsafe. Okay. I can tell you from a sophisticated view nti okutube omanyi okujjanjaba ekirwadde mukulu kibadde awo okitangidde suddenly kiwonyeewonyeemu nga todiginze deep kumanya kyajja kitya. This has been season enebadde nga season ya kusatu. Yes, from 2017. Yes, ate before even that ebyo byafunako coverage edda ne coverage media awareness teyaliwo naye it goes back abiri nga gumu nali wa myaka 3 because njogerera ddala abantu wenkola ki wentegeera obulungi walingayo okutta okuli silent wawulira okubba abaana silently okusaddaaka. So kati twogera ku bino nti bya at least bifunyeeko abamawulire abatuyambyeko okwoleka obuzwina oluusi obukola ki n'okuinforminga eggwanga naye bize bibaawo twetaaga a permanent resolve. Owulira mukulu twetaaga nga yo tennatugamba nti Rengo is safe erina otubuulira reasons ezifuula Rengo ki safe. Owulira nga bwegamba nti kati Rengo eri ki etubuulire nti twakoze kino kati eri ki eri safe. You get it? Abo abantu nze soogerera babaka siwujja bunyama bw'ababaka. Nawulira mukulu sigamba nti ndi mubawulereza oba nyina n'akakwate nakyo nabo, but you cannot convict a Segirinnya of Kawempe North Sewanyana yadde bamuzaala wako ebyo naye wamakindye. Wawulira mukulu nobanga bw'osituddeyo bw'oli mu kubuuza ab'ebiki ab'ebijambiya awo bw'otwongera otulaga obunafu n'ensi etuuka n'ekutuma negamba because look at the man of Kawempe Kawempe North strategically umanyi bino ebintu ebimu mukulu biri strategical bitekinga the greatest sense of agility and understanding. Olaba wakijambiya awo naye nga tomanyi nti eri bamaze nakutula mu boardroom ne ba strategizing ne babala. What can you strategize really? They should let the boy be in comedant. You get it? But later oyo simply kukudivertinga nsi. So this is diversion. It's a total diversion. Akuletera Segirinnya gw'abapininga ne Alan bonna bayinako following ezaabwe mu ngeri gye baplayinga mu politics. Tuve ku nsonga entuufu eri Segirinnya waffe bamukwatidde bikimu ebino ebiki ebintu tubabuuse bamaki amaaso. There is no any way, any reason whatsoever gy'osobola kubeesingako nti opposition ekikola ki ekiyinamu omukono bwe tuba nga tetusobola bitwala. Why are such incidents not happening in the Western Axis? Owulira ojja biwulira mu Northern Uganda, owulire ebimu nga biri eyo Busoga. Tetunabawulira ebyo bijambiya nga bisazeeko embalala bigenzeeko actually state yennyini eri mu kukozesa this chance to create fear nti mwatulonda because they overwhelmingly voted no mu Masaka at least yo teyabbawo. Ompulire newalala lwakuba ebi wano kaali kangi nnyo nga kazibu kakukola ki kakubba kamba tugumbule mbalage nti era nze ndi ki. So mbufunze government eri amabega wakin bwogamba laba ne compensation gye bakoze 10 million to each and every family bulijjo tebangawo. You get it? Eri mu kugezaako
kubika ekizibu ekituufu ng'erina political reasons ezaayo etya. Ffe abaaba byasanga ku kiki ku tulo bwe mutuviiramu bwe muti embeera ekola ki esajjuka politically ye kiba kimukola ki kimukolera you create fear mu bantu you create panic nga n'omuntu eyandibadde akukola ki ayawukanya naawe endowooza omuteekamu eyo embeera nti kuno kufa na kukola ki. So in brief opposition siri mabega wa bino as government alleges but government itself tetubiriimu nupu tebiriimu. Oyo minister wa information and national guidance alabika simanyi he needs to be guided first of all. Okay, he's not well guided. Minister president nchidamu cabinet nfu yonna from the prime minister to the last minister of state bonna betaaga guidance bajjemu embeera y'okubeera nga bamala babuuka bubuusi ne bakola ki ne boogera nga tebalina briefed. Owulira mukulu bajja kunzika nga boolesa buzwina bwabwe agayidinga ki abantu bali mu kufiirwa bulamu. Owulira mukulu mumaze intervention eyamweze after like you see never waste time to save powered milk. You get it. Bamaze okireka deliberately wiiki nga 3 ne kibaawo ne bajja luvannyuma olw'okuba bo bennyini bamabadde bamanyaawo okukwata ne babyebulizaawo bokka nga tetutegedde na kutegeera. Naye Prosper ekintu kino kizze kibeerawo concurrently or consecutively nga weera bw'okyogedde gwe oli Lwengo from 2001 you've been a young kid oba ng'omwana omuto but bijja bisirika ne biddamu ne bisirika this time round olowooza bigenda koma kwa even bwe bizze bibeerawo kuva 2017 immediately after the elections this time round olowooza bigenda kuggwera. Where do you see the future of Lwengo and Greater Masaka oluvannyuma lwa NRM okuluzinga overwhelmingly? Lwengo for particularity ne Masaka n'ebitundu by'eggwanga ebirala saagala kubeera chipu njogera sitera kuwa ansi etaliiko ki etazimbiddwa naye olaba embuzi kaaba ebisolo ekintu kyonna ekinavaamu omulamwa ente n'awaka tekigyetaagisa kubeera mu kiraalo myaka 3. Absolutely, you're right. Owulira mukulu a seed, a mustard seed that will germinate eventually ebeera mu ttaka omwezi gumu neekula nesproutinga kaakati bannabukoto midwest nga ne facing kyusiza bino ebize bibaawo nga tebinogerwa ddagala. Obuzibu bw'eggwanga buno buli wantu awo ate nga abatuuliriza saagala mu nkwate bubi n'abatulaba tuli in a patrimonialistic state. Kitegeeza ki ekyo? We have a kleptocratic and autocratic balkanitic system of governance. Mu Luganda tuli mu ggwanga nga litambulira ku muntu ogwo since litambulira ku muntu omu ye DPC. Nze kankubuli nina abantu bemmanyi wano nga bafuga ne ba DPC nga talinaako na jjinja wadde. Eggwanga bw'obeera ne an absolute dictator nga buli kimu n'akakolo ka birthday aka officiate nga n'akagudde ewa mu nnyumba ya gundi yalina okuyingirawo akakole ki akajjanjabi sinsi ali omu bw'ati katutwale oyo omuntu atya ffe ng'opposition katukyuse waggulu ekyennyanja kiva ku mutwe. Bannabukoto Midwest, Bannamasaka, Greater Masaka, Banna-Uganda mu Western region, Northern Uganda, Eastern region, we have a duty to salvage the state of our nation. We must depose, decapitate
the president of Uganda out of power. Byonna bifiiridde ku ye. Kuba buli kyayagala kitereere era yajja. Ompulirira? Ye problem ate ye solution. Problem, ye solution. Therefore, tulina kwegatta wamu as an opposing force. Njagala nnyo gita alternative force. Through Robert Kyagulanyi Ssentamu. We are the generation. Twamuuza bingi. Fenga generation twakola ki? Twasalawo. Tukola ebitundu 8 ku buli 10. Tuyina kujja because nandigambye nti it's a complete system overhaul. Naye buli kimu kiri extremely inseparable from the presidency. Everything is attached to the what? To the presidency. Buli kamu since alaze nti buli kamu yakakola ki? Tukyusa president kuteekawo president omujja.